mercredi, le 25 mai 2022, pour attaquer Rumangabo à plus de 20 km de la frontière rwandaise en territoire de Rutshuru. Oyoye General Sylvain Ekenge Bomusa Monol Kivu ngali maso gaba na maulire annyonyola engeri gye bakwatamu abasirikale abeerugwanga erya Rwanda kutaka erya DR Congo. Abasirikale abo balabiseeko ku mpingu era nga balina endangamuntu ezeggwanga erya Rwanda n'ebipapula ebirala ebibakwatako ebiragira ddala nti basibuka mu ggwanga erya Rwanda. Ubuntu muze aho babafatiye tuhageze nabo kwitwa none mwari muje gukora iki hanyuma arangije ubwo ngubwo bahita bavuga ko ari FDLR yateye. FRDC bagamba nti abasirikale bano bandibanga basindikiddwa banamaje abegwanga erya Rwanda ogenda DR Congo kuyambako kubayekera abalwanyisa gavumenti ya Felix Tshisekedi. Rwanda ebyegaana eregamba nti abasirikale aba bakwatiddwa bakuuma nsalo zaayo ne DR Congo era babadde ku mulimu gwabwe ku duty era nga kigambibwa nti bandibanga bawambiddwa nebatwalibwa eyo DR Congo. We twogera Rwanda ne DR Congo tebali makambugu era ebintu byabwe byayonoonese kati omukwano ogubadde wakati w'amawanga abiri gwayonoonese. Ekitundu ekimu mu ggwanga erya Rwanda mabegakawo katono twawulirako nti abantu badduka maka gaabwe ng'amasasi gavuga amasasi geesooza ebintu tebitegeerekeka ennyumba zigudde bakubyayo zibbomu naye nga kigambibwa nti ebyo byonna byali biva DR Congo nga yeegezaako okuba nti erumba eggwanga erya Rwanda. Amagye aga FRDC egagamba nti Rwanda emaze bbanga ng'ebajooga era we twogerera ennyonyi zaayo tezikyali nnya ku ttaka erya DR Congo. General Muhoozi Kainerugaba onono nga ye mukwano nfanfe mukwano gwa President Paul Kagame era ng'ono amuyita anko yalabula n'abagamba nti abayeekera bonna abali e DR Congo bawanike baweeyo ebyokulwanyisa bajja kuba nti basonyiyibwa naye we kitabo ekyo ne basigala nga bali mu lutalo tebawanika UPDF yakubasaanyaawo era ng'ejja kubasaanyaawo mu operation egitibwa nga Suja. We twogerera DR Congo ne Rwanda ebintu si birungi abanoonyi b'obubudamu beeyongedde obungi wano mu ggwanga Uganda era buli lunaku badduka ng'emirembe ebintu biganye DR Congo. Stay tuned and forget to subscribe. Il y a eu bien évidemment une patrouille de combat. Deux patrouilles de combat, plutôt une qui est partie de Goma vers la place communément appelée Trois Antennes sous l'inspection du général des brigades Chikotitambo qui est de la garde de Brigade. Et une autre qui est partie de Rutshuru jusqu'à cette place sous l'inspection du général-major Chirimwa Mibitel qui se trouve être le commandant de la secteur opérationnel de Sukuladi. Donc, cette route vient d'être réouverte par les forces armées de la République démocratique du Congo et c'est là que